به حتى أتاه اليقين. أيها الصائمون، فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمتين دمرون جيغا الله يكا ياتندي وانا أمتين دمت جفو أغتا بانغمبو كيندي ياسانو كسينزي بامبوم يبي سينزي بابيون نبي ريو بي سينزي بامبو تيام abantu basinze ibintu bingi, mulimu abasinze entaana, mulimu abasinze emiti, abalala basinze bakabaka baabwe, abalala basinze abakulira ebika byabwe, abamu basinze alhasharat, ebiwuka obuwuka, ebiwuka mu bbanga n'ebyo ebyewalula. Naye asaana okusinzibwa era asinzibwa mu butuufu ye Allah yali ku arushiye eyeeyita erinnya nti Allah, ekitegeeza nti yasinzibwa almaluu ayi lmahbudu. Mwe twakasiza ffenna ekigambo ekigamba nti la ilaha illa Allah, teri yasinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Nalabako n'abayindi abamu balinaanyaawo omuziki gwe Nakasero, bo basinza kate bakaleeta ne bakasinza. Abamu basinza bwereere bw'abakyala. Abantu basinza ebintu bingi, algharaib, ebyewuunyisa. Kyova ba Allah yakakasa ku bakkiriza n'agamba nti alladhina yu'minuna bilghaib, abo abakkiriza ebyo batakola ki? Otunuulira omuntu kati ng'emulaba ennaku zino ezirimu akeetaliiriro akaabaana abatali basiraamu, tulusaba agendeyo mu kyalo n'ayimirira ku kkubo n'alamuza Katonda, bamugaka nti tukatunda emitwalo 12 n'agamba musabireko mbawa 7, kakana akaguze akatadde mu buutu n'akateekawo mu nsonda y'ennyumba n'atandika okukakola ki? Okukasaba. Naye ffe abasiraamu naddala abakkiriza la ilaha illa Allah, ne tukakasa nti kyetukkiriza ddala kyekyo, ne twesamba buli lusu lwonna olulimu shiriki. Fa bayingira mu aya eyo egamba nti alladhina yu'minuna bilghaibi. Tegereki, n'olw'ensonga etunyweze nnyo okubeera nga twawula Allah mu bwomu bwe, kubanga byonna ebiriwo by'omanyi n'ebyotamanyi ebisinzibwa awatali ye bisinzibwa mbukyamu. Saba okusasira n'emirembe biddeere Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njagala kutwala omukisa guno munene naddala okwebaza Masjidi Hijira eno ne okwebaza ekitongole Aljannatu Ghaya Zila Media olw'okutegeka dalusu efaanana bweti mu kiseera ekirungi mu kiseera ekituufu. Omuzikiti guno yegimu ku mizikiti egibadde gisigalidde ennyo ate nga guli ku kkubo. N'olw'ensonga eyo njagala kunyikiza kusaba mukadde waffe Sheikh Twaha alemenga kuyisaawo myezi 3 oba 2 okujjako wano nga waliwo dalusu. Omuzikiti guno muzikiti gwa kitiibwa nnyo wa bei ate guli ku nkola ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emizisi gikula naddalasa nakuleetamu bawalimu kusomesa, era nja kusaba abategeka eddalusu mutegekenga bulungi. Nze kati wenzija mu ddalusu eno nga wavaawo sheekhe, mpulira amaanyi n'essanyu
ne waluda rusuzotu kam bakutaddem bataddewo no mutunzi weddagala olobo vubuka vubuko wetumanyide mukutunde dagala bweita kuwalimu kamera bwezaabu tunulamu ne butamanya ddala lyabwo ate ne buwalampa abantu abalina kye bamanyi ababusinga ne bweita obuwalimu kati wenzija wano nensangawo sheikh nga naddawo sheikh nga naddawo sheikh yeyo ddalasa erimu ebibala so sikutabika katogo muleseseeka ne muleeta n'owakatemba naye wano sinnalabawo ku line up wakaki naye waliwo otuuka ono muwalimu ono mutunzi wa ddagala g'amaanyi ga kisajja ate naye ne yeeyita ne bakola gundi post era nga baseeka batabise kati abo abantu we mubalinaanya abawalimu beefuula abaki abawalimu ne batamanya we bakola ki we bakoma n'olw'ensonga eyo tunaamaliriza okusiiba kuno ŋŋenda kufeffetta buli muntu yenna atamanyi waakoma nga yeeyita seeka ate nga teyasoma ng'abuzaabuza abaki abasiraamu be basinze otusumbuwa ennyo mu umma abamu we baakoppa amaloboozi g'abawalimu n'ayogeranga sheikh ne yeeyita nti naye kiki seeka okukoppa eddoboozi ly'omuwalimu tekikufuula mu ki ndowooza okusula mu ggalagi tofuuka mmotoka tuddeyo tukole ki tusome ebigambo byange ebyo njagadde tandike nabyo naye nga sigwe musomo gwange musomo gwange ndagamba atharu dhunub obufu bw'amazambi obufu bw'amaki bw'amazambi ekisookera ddala amazambi gateekululwamu emiteeko ebiri alkabairu wasagairu amazambi amanene n'amazambi amatono amazambi amanene allah tagasonywa illa bitauba assadiqa tagasonywa okujjako nga weenenyeza olwenenya olwannamaddala olutali lwa bannanfuusi ebiseera ebisinga amazambi tugawummuza buwummuza ne tutageenenya kati ate naago amazambi amanene galina maraati amadaala eddaala erisembayo okubanga lya waggulu wahuwa min akbahi dhunub ashirku billah nga lyezambi erikyasinze okuwunya ekivundu erisinga obubi ennyo mu mazambi gonna min akbahi dhunub alladhi usiya llahu bihi al ishraku billah ye muntu okugattikaku allah wayalihi lbida ezambi eriddirira shiriki al bidaatun fi ddiini okuzuula muki mu ddiini twewale nnyo ebintu ebirimu okuzuula mu ddiini wetubeeramu ezi naddala guno gwa ramadaani abantu bazuula ebintu bingi ne babifuula ibaada naye teriiyo obujulizi bwajja nga buva ku nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam era nga yali nkola y'abasahaba nti we baatuukanga mu ramadaani nti abikaalize eswala zaavangawo bwe tubeera mu ramadaani bwe tumala okusaala adhikaaliza eswala tezivaawo naye abantu beeteerawo zikiri era olumaliriza eswala ne bagikooka ramadaani tejjaawo adhikaaliza swala nabbi edduwa gye yatukubiriza naddala mu nnaku ekkumi ezisembayo okugiyitiriza ennyo ku lulimi kubanga aisha yamubuuza ti we mbeera mu nnaku zino ekkumi lailatul kadiri nensangawo nkole ntya n'amugaa nti kuuli allahumma innaka afuwun tuhibu lafwa fafu anni eyo dhikiri mujwenywezeeko nnyo naddala mu kkumi lino lyetugenda okuyingira togijja ku lulimi lailan wa nahaara emisana n'ekiro oluvannyuma lw'eswalazo ozuukuse ku ddaaku buli kiseera wonna w'oli allahumma innaka afuwun
تحب العفو فاعف عني وكمان انتو وانغالي دمبو سلام نبي سيبو تسيبو بينج مريمو عباتا صغرا كو غيرا چغام بيج وطوكاو فاعف عني اولي لفا اكاكد نولي لفا بانتو انجي جيبازي فروميان نيدوه نو وكجيفو نمو چغيرا مكرو اغا جيرم اتو جاتو لبوشي برونجي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني تلفنا يدوان نبي يجي إرزا قطي أبان تبازو رمو الدين من يبين تبينج وغيرا قرابا عند ببو يدب لكسيرا مؤرواح دوازا بفو بغانتي بفو بجاكو مريانغو نبالا جانا نبكابا bwabali unayo mfu wajja ku mulyango njagalo nyambe ekintu eki bw'omunkwatire zompite mubuuze kyakwagaza bw'oba okakasa nti abafu bajja ku mulyango wakujjira mukole ki mukwate mpite simu yange 0701 32 74 64 mubuuze akwagaza ki lwaki taddayo gyateekeddwa okubeera kati bi abantu abamu babisomesa abantu ne babatiisa tiisa abafu bajja ne babeera ku miryango ne babalaajanira gwe munkwatire bukwatizibwa oti ne mwanajja kiro gwe kubasimu ogende nti wuunaze zijje mufune mugende nti wano oyagalawo ki ntegerekisa Allah yogera hata ne mu suratul Yasin لا يستطيعون توصيتهم ولا الى اهلهم يرجعون ابو تبعينا كيف صبر بلا ميرا ودوكو ديري ابانتو باب بل موسي اندلا نبي يبيت الحياه البرزخيه وغلام وجيجي تبالي كو الدنيا عتني كو اخره تبالي كو تبص بلا كود نيم مري مبالي ابانتو انت بكمو بيتا جدوا نبالا جاني لكم مليانغو na hii mazuku wa solution wa kusumbua simu njikuwadi tulifena kati zambi edida kukubira kuzula mchi tuwe walo kuzula mudini ni mura mandani mnabantu wazulira mwebi ntubinji au ni wada wa mazambi agasigade gunago manyama nini imamu dhahabi ayogira mazambi amatine hata natu kano gabala gawe ila dalibi kumibisatu nechino nabbi chiyaga nti ijitalibu saba al-kabahe mwewala amazambi omusambu amanini laisa mimbabi al-hasri echo nabbi teyachogera nti akomeka nchigali musambu goka wabula yatulago obuzito bwago natuga atugewale tulaba Allah batuga inta jitalibu kabaira ma tunahawna anhu nukafiru ankum sayyatikum bwen mune wala mazambi agogetwa be waza amenene tugenda basonywa tubasangule ke byo nuno byo wanu dikhilukum mudkhalan karima hiya aljanna hate tubayingize jana kiregeza oburungi bwo kwesamba amazambi ekibali ekivaamu ekiri emabega wacho Allah kuyingiza ki jana kunsiku nokoleraki tukolera jana egendo tusasulwa ninga Allah asinzira ku ebyo waliokola kati ya mazambi amanene gali mu amaki amadala tugambye eddaala erisembayo waggulu bweba kalina nga ya fulo bikumi bisatu ye fulo esembayo shiriki tolabanga oli waggulu yenna akola shiriki ezambi eriddirira eryo kuzuula mu ki mudini au ni wadda wa mazambi gonnabo omanyi amanene omuteeko gw'oku birige mazambi amatono aswagair abantu abamu baganyooma mulina alabanga akatono songa omuntu bw'alemera ku zambi ettono lifuuke ki eddene
Buruole mira kuzambi etono difu kedene al israru ma asagair omuntu buruwaddingane zambi etono zambi chinge etono kala halfu bigayrillah ngo kulayire chitali Allah nabi yaganti man kana halifan falyahlif billah ala ila ala ilinga Allah ni abantu balayire ebintu fira mchitoki cha gonja kulayiridde nyaba eba sema gombi kulayiridde kabaka na alayira kaaba na alayira mutuma aliye madina hata ni nabi tebamulayira hata ni kaaba tebajikola ki balayira nyini kujitondawo oba nyini mulezi wayo wa rabbul kaaba uksimu rabbul kaaba ndayira Allah omulezi we nyumba eno kaaba nga Allah baga falyabudu rabba hadha albayt basi nzo omulezi we nyumba eno tiyagamba Allah falyabudu hadha albayt nti basinze nyumba eno wabula yagantu rabba hadha albayt lukuba kusinza basinze nyini nyumba eno yani oyo ya Allah kati la tahlifu bighayrillah tulayira chitali Allah tulayira mama wo tulayira tata wo tulayira ntana tulayira kabaka tulayira bibina bya bufuzi man kana halifan falyahlif billah akirizo kulayira bulichonna alio ya Allah yaka yalayira ibintu bingi nalayira misana nalayira ekiro nalayira ekiseera shamsu wa dhahaha والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والضحى والعصر هي الله يكرز وبلا إلى أما قوة ولنا قل إيراني قل إيرا الله يكا تلفنا وكاتي بغانا بانا بسيران رواتي أبان تفقوا نيوم مزامبي emisingi egyetooloreddeko abantu okugwa mu mazambi giri esatu usulu lkhataaya emisingi abantu kwe basinziira mwe bava basobye giri emisingi emeka esatu Ibn al-Qayyim al-Jawziya yeginyonyola musingi ogusookera ddala al-kibru okwemanya okwetegeera arrogance takabbur omwimuvu obukaafu bonna ono Sheikh Adam byabadde ayogerako omuntu talya muziro gwe abantu ekibaliisa omuziro nga bawulidde nti Allah tagaanangako muntu kulya ndiga saagala najiyita ndiga kale ennyama y'endiga kuba omuntu ayizoga ey muntu ali atya endiga kale endiga yebeetambula naye ennyama y'endiga kazi zindi wandiga na injiri ya bulungi ate tayina kye yali enkozi era oba oyagala okukakasa ekyo bwengulira kiro zezi satu ne bwongulira mwenda sinza alina amaka agawerako ngende nga ngabamu tujirira ddala bulungi ekisuula abantu mu bukaafu obwo kubeera takabbur kwekuza ne bakugamba amateeka ga Allah niye ekikusumbuwa muli mu mutima kwetegeera ekyo nno kye kyasuuza Ibulisi nga Katonda amugambye avunamire Adamu ekyamulemesa okuteeka mu nkola ekiragiro kya Allah kwali kola ki kwetegeera tuli ffena basiraamu Ibulisi yagamba atya Allah yamugambye avunamira Adamu yaganti ana khairu minhu oyinze musingo obulungi khalaktani min nari wantonda muliro wa khalaktahu min tin ate ye wamujja mu ttaka simanyi kyasumbuwa Ibulisi nti omuliro gwe gusinga obulungi eki ettaka oba ekyo yakijjawa kiburu eno kyobola nabbi yaganti la yadkhulu ljanna tagenda kuyingira jjana man kana fi qalbihi mithqala dharrat min alkibri ali mwaka antu konanga kakwekuza bamekabe basomedde amateeka ga Allah naye olukwekuza oyangamba yani oyo sina muganda kala abantu batuuka nobasomera amateeka ga Allah ate oli nabiza mu byobuwa mu byamawanga tuyirwa kuba si muganda oyo mulundi
ekisumbu omuntu oyo ebeera takabburu. Bino nno bintu bye biviirako abantu okufuna takabburu mu bufunzi. Kisookera ddala aljamaru, obulungi lozeramutera okuwulira emabega nti obulungi bunnuma. Naddala ekyo kikosa nnyo abakyala. Omukyala agenda n'anyooma munne lwa bulungi bwe, ate omukyala bw'amala okukakasa nga mulungi era ogenda omulaba ng'abega emimwa ng'agibegera ddala, alabye munne ayambadde olugoye naye ng'ekimusumbuwa muli ogenda omulaba ng'agibegera ddala, agirumaaluma alinga ekyana ekiki ekito ekiba kimusumbuwa bulungi bwe, yeekakasizzaako nti mulungi. Tuli fenna aljamani, obuki obulungi buleetera omuntu takabburu, bugaana omuntu okukkiriza amazima kasita akyeteeka mmuli. Ekyokubiri almaali, ziba ssente. Karuna ekyamumizisa ettaka, fakasafna bihi wa bidaarihi al-ardh, kwali kwetegeera ku mulembe gwa Musa. Allah namumizisa ettaka namumiza nalyo, kyali ki? Sente, kwetegeera sente. Omuntu agenda n'anyuma amazima lwa sente, abe ekibasumbu waabwe ekikulu baavu, bw'okawa sente n'ebyo kajja bivaako. Karuna yalina sente n'alabanga kitalo ne zimuleetera amalala, gwetola we zifulaana abantu, n'abeera ne sente n'azimba n'ebbaala, n'akola buli bizinensi yonna, embizi azirina enzungu kuba mbuzi muwa liita 15 every day, alina bigi ki? Sente. Kyokusatu bufuzi, wala izza n'ekitiibwa. Abantu banyuma amazima olw'obufuzi bwe balimu n'ebiki n'ebitiibwa. Ogenda omunnyonnyola banaye Allah yagamba bw'ati, n'atunuulira ekitiibwa kye ekimukozesa ensobi n'anyuma amaki amazima. Al izza wal quwwa, obuyinza. Era ogenda okulaba abantu abamu babagamba amazima olw'okuba balina amaanyi, ne babuzaawo buli agoogera buli aganywereddeko. Kabe kasinde n'amasasi, kabe kasinde wa oyo, ne bamubuzaawo wa oyo ki? Alikuwa wala izza. Tuli ffe n'abasiraamu, n'olw'ensonga eyo twewale kigambo kola ki? Kwemanya. Kireeta ebizibu biki bingi. Tuli ffenna ekirala, famire anasabu, abantu endyo mwe bava. Olina kati nga ffe abalangira abala bonna n'abayita bakopi, ne bamugamba naye Allah yagamba ennazzi kuno omukopi nga tawasa mulangira, ennazzi kuno abalangira nga babeera bwe bati, oluusi ekisumbu w'abantu ebika byabwe mwe bava. Tuli ffenna jinisi y'abantu, kyova olaba abayudaaya ekibasumbu ekyo okujeemera amateeka ga Allah, baatuuka noga nti nahanu abunaullahi wa ahibauhu, ffe tuli baana ba Katonda ate ffe tusinga n'okwagalibwa. Omuyudaaya, Abaisirayiri, eggwanga eribaddako awo mu kunyooma, bayindi, muyindi ayinza n'okukolako susu mu matu ne mu nnyindo, awaddawo Bawalabu. Tegere kisi kivula abamu omusimba nako ekigere, kubanga nabbi agamba nti istawu wataraasu waatadil, n'akiggyawo. Addala abo abatali mu ddiini, abeerwabo. Kati fami abantu mwe bava mu mawanga, eri awo wano n'alibadde ndyogera naye olwa security, sijja kusobola kulyasanguza mu kamwa, kanjogere kwaga ageeyo. Tegere kisi
era wana abaganda we baakitandika edda bo ne beetegeera nnyo abubunja boogerako kuba mwengwa we baatandika okwemanya abaganda Katonda n'abanyiga n'abafuula abaaki bawansi kwetegeera kibi nnyo nga weetegeerera mu mawanga era kyovola benkwe nnyingi okuttiŋŋana kungi kuseketera bannammwe kungi kale Katonda n'abaleetera abantu abalala ne baba overshadinga babatutteko buli kimu kubanga mwafuuka baaki bawansi kasita weetegeera batuuka n'okkuwa omulimu n'ogamba ennazziku n'omuganda wa kuno nga tasindika kigaali nga tasiika capati kwetegeera okwo nga weetegeerera mu ki mu ggwanga ly'okola ki lyolimu so kitegeeza ebintu bino bya kabenje ennyingo ey'okusatu gye ndagako athari dhunubu effects eziva mu kukola amazambi nga bw'owulidde tugamenye waggulu tuli ffenna ekisookera ddala tudhifu tadhimu rabbu jalla waala amazambi galeetera omuntu okunafuya okugulumiza allah kasita obeera mu mazambi ganafuya omutima gwo okugulumizaani okugulumiza allah buli woosaatuukira mu mazambi gateeka mu mutima gwo okugulumiza allah kubanga omuntu nga ddala mu butuufu amanye ekitiibwa kya allah yalibadde talemera mu mazambi era okugulumiza allah kwe kuleetera omuntu naaga sisobola kujeemera allah ne bw'aba akoze ezzambi akaaba n'akolerawo mangu tawuba kubanga ategedde gwajeemedde munene alituuka atya mu maaso ge tolaba allah baga nti dhalik waman yuadhimu sha'a'ira llah bannanga agulumiza obuufu bwa allah n'agulumiza amateeka ga allah dhalika waman yuadhimu sha'a'ira llah fa innaha min taqwa lqulub bwolaba omuntu ng'agulumiza allah n'amateeka ge n'agaa nti allah yagaana riba allah yagaana shiriki lituuka nti eri allah ne munyonnyola ku zambi lino kubanga mu mutima gwe mulimu takwa wama qadaru llahi haqa qadari bamushiriku tebagulumiza allah lwaki tebategeera kitiibwa ki omuntu buli bwabeera mu mazambi kimuleetera okumunafuya okubeera ng'agulumiza allah buli kimu akola bukozi anywa omwenge mulimu n'abendera mulamanzaani kuli n'ayendera ddala n'akafuna abantu basatu mu kisiibo kino ng'eyo nsobi bagiguddemu omu mukyala ye yayenda nakwatali musiraamu nanga seeka nkoze ntya kakati nange mpa omutango ekituufu kiri nti mu bigambo by'abamanyi omuntu ne bwayenda mu ramadaani awa omutango olaba obusiraamu bwateeka omutango nabbi nga bwe yayogera ku musajja eyajja mu maaso ge n'amugamba nti ya rasula llah halaktu nzikiridde negasse ne mukyala wange naye ngwe omukyala gwe yali yegasse naye we wa halaali kati ate gweoyende bakuleke kafaara omutango ogwo ogugwo ate oba okoze na kibi nnyo naye obusiraamu bwajja n'omutango gw'oli ali ne mukyalawo wa halaali kati ate gwayenzi tolabanga mimbaabi awula kati nabbi yatubuulira kiri nga nabbi alina meseji gyatuwa endala kati bw'otalowooza nti onooyenda mbwera gwe tojja kuwa mutango aa bw'oyenda ate ekikyo kibi nnyo ashna wa absha miman waka ala imraatihi fi nahaali ramadaani ekikyo kibi nnyo n'okusinga oli ayegasse ne mukyalo wa halaali ate gwe n'oyenda tulaba nga oba okoze kibi nnyo bwe guba gwa naggomola gwe oli kalabba oli kaki kalabba okwenda mu ramadaani
kakati abantu abo bola babagwa mu nsobi ezo naga seka chimpitiriddeko nkemeddwa emisana checha mutusawo omutima gwe gwanafua mukugulumizani atungaba gulumiza ramadhani eno hatta naba tali basiramu obasanga abambambala bulungi aga abasiramu basiba oinaga sijja kunywa mwenge bana febali basiba nula manga nene isa ye bigambo agalwa kuba basiramu basiba naye ategwe musiramu nogwa mazambi ago amenene mu mwezi ogwaki ogwa ramadhani bananga mazambi tudhif ta'dhimuhu li rabbil alamin gana fuyo mutima go okugulumiza Allah tiri yasobola kubanga agulumiza Allah mu mutima gwe nagwa mazambi nga alabanga akitegedde bantu b'omulembe guno tugwa mazambi nga tumanyidde ddala nti lino ki zambi nga niyo kibonerezo okimanyi kitegeeza omutima gyakola ki gyanafuwa ekyokubiri ekyokubiri تضييق الرزق والمعيشة على الفرد الله سبحانه وتعالى عريتو كروبيريزيو كروبيزا أبانتو سيشن نومو إمبانغالا مبيا رزقي الله كروبي إمبانغالا يفي نتوانغالي لكوبونكي إنكي رواريرو وانابانتو basi gaze ekintu kimu nze nawe tunoonya kyakulya kya buli kanaku ate nga nakyo okukifuna kumala kutuuyana kukitawaanira ate nga tekimala emulowooza ki ekyaleeta embeera ya ekitiswadiya y'ebyenfuna gye mwakazaako erya ekonomi ki ekyanafuya ebyo mulimu alina ansa obutakyusa bakulembeze mu bwangu naye wallahi ensonga enkulu enayo ayinza okubeera fakiti Allah kwayisiza naye ensonga enkulu mazambi gaffe abantu eshirike bamukola bwatu abantu obwenzi babukola mu lwatu balina ne street ne license zibaweebwa kati abasiya zinabo baagala kutongoza byabwe lwaki Allah taakalubya empangaala yaffe mutunulira amazambi agali mu famire ezi zaffe ani wana alina famire ekikaki nga temuliimu kusamira bw'otaba gwe ssengaawo yasamira bw'ataba ssengaawo taatawo bw'ataba taatawo mwana wa muganda wo abatuuka ne ku ntaana ne bazisaba kati we tugoye mu ebyo mu bizaala amazambi ge tukola tadhiiku rizqi wal maisha Allah atukalubiriza empangaala n'ebyenfuna n'abikwatamu abiyingiramu direct mumubeere eyo mugaffe abasiyazi tusaba batuwe eddembe lyaffe ery'obuntu what is human rights kitegeeza ekyo gunodda ku mukyala munno omusajja nadda ku musajja munne bannanga abazadde abali wano muzuukuke mwogere n'abaana ensi yatuva mu ngalo ensi yatuva mu ngalo era nze ntera okugamba abantu nti ebintu bingi bituvudde mu ngalo amaka gaffe gatuva mu ngalo naddala ffe abasajja kati bakyala be bagafuna tetukyalina bakyala waka abakyala bakoma ku mirembe gy'abamaama baffe bano be tulina bantu ba gavumenti bakyala abo ba gavumenti omukoonako bw'ati nja kukusiba si bwe kiri abo tebakyali baffe baaki ba gavumenti ba poliisi nebitongole binwanirira ddembe akugoba mu makaago agatuviire tuleke wano n'abaana poliisi netuuka n'okugamba koddayo okusalimbiikiraawo ate nga guwazimbawo kuddayo ne tukukwatirawo tugenda kudda kugulako omusango gwaki trespassing bw'onaabanga oyagala okulaba ku baana bo jamaada
Ujja kujanga ku police tukuweye dakika 3 nga olwo no omuserikale olabe ku baana bo. Abo baba kyali baffe abo baki mwebale nnyo bamaama okubeera aba gavumenti aga maka gatuva mu ngalo kati lwaki eyo empangala tekalula. Bakyala b'ennaku zino tebakyanenyezebwa, tebakyabuulirirwa, omubuulirira akuvuma. Batono nnyo abali mu makanga ddala bakirimu nti basajja. Saagadde mmwe nno mweyibaale nti olw'okuba njogera ku bali. Ate mmwe mwasukka. Kuba kati mwagala abantu bali babakolerere. N'obeera awo nga gw'oleega mpale. N'osiisa omukyala emmamba n'akuweerera abaana bo n'akusomeseza abaana bo nga gw'okola kimu kulinnya buliri. Ne mbasindika n'ebweru Jordani Saudi akole akuweereze nga ki sente. Akati mwe muli bakikaaki nga bali be bateekeddwa obbalabirira oba okyali musajja bwe guba muti oli kifa bakazi. Tadhiiku riziki wal maisha ala lfardi. Allah aleeta empangaala embi gye tuli. Mutegedde bye njogera? Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti inna arrajula omuntu yenna mazima omuntu la yuhramu rizqi. Allah asobola omumma rizqi n'akalubya empangaala ye mu byenfuna bidhambin yusibuhu olw'ezzambi lyakola. Kitegeeza amazambi ze zimu ku nsonga ezitubuzisa ki rizqi sente. Kakati ansa tumaze ogifuna bane lwaki sente zibuze nnyo ku mulembe guno bane sente nga tekyalabika. Mazambi gaffe gakoze kinene. Tuddeyo twenenye buli omu atereeze buli omu yenenye adde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokusatu muzaidda kameka hirimani lilmu shari'i. Allah kuma irimu amazambi gakummisa okumanya. Nobeera nga tomanyi nga tokolera ku irimu Allah gye yakuyigiriza oba gye yassa. Tuzze mulaba olwaleero abantu buli omu apanga bibye ne gw'olaba nti yasoma abantu bali ku birala tebakyakolera ku irimu. Kati abantu bali ku birala nnyo naye hirimani lilmi ashari'i. Kyava Allah yatugamba nti wattakullah banaye muti Allah wayuallimukum Allah. Bwe munaatya Allah Allah ajja bayigiriza. Naye abantu takuwa mu irimu tekyalimu. Naddala eddiini yaffe eno baganda bange abasiraamu amazima gali nti eyonoonese nnyo nga Allah ayisiza ku mikono gy'abawalimu abasinga obungi. Kubanga eddiini yennyini twagifudde bizinesi. Tekyali ddiini ddala wabula okugifula bizinesi. Kati Allah natutaasa atya omuntu anaayogera atya amazima ng'ate amanyi ali ku bizinesi? Kyova buli avaayo n'atutumuka n'afuuka seeka omunene n'ayogera ebitaliiyo. Oba abakumanyidde mu kutunda ddagala na kusolooza ssente nyweza ekyo va ku irimu ya Allah va mu kubuza abantu. Jangu osonde ssente tunda eddagala lyo niyereka kugira abantu kubasomesa byafaayo bitaliiyo kubabuzaabuza kubanga irimu abantu bagifudde ssente bagifudde bizinesi. Kati irimu yaffe eno eyonoonese nnyo nga Allah ayisiza ku mikono gyaffe abawalimu abasinga obuki abasinga obungi. Kubanga irimu bw'omala ogifuula eddiini bw'omala ogifuula ssente ikhlaasi eba teriiwo. Tosobola kulumirirwa abantu bakoze batya okuyiga. Ekyo kyakabenje nnyo hirimani lilmu ashari'i. Amazambi gakosa okumanya. Olina abanga si byakyaliko. Imamu Shafi alaihi rahmatullah omu ku bayimaamu abana abawaniridde irimu yaffe eno ey'obusiraamu yagendako eri omusomesa wayitibwanga Waqi'.
amwebuzeko galabe ebintu takyabikwata bulungi iri mujafuna emuddukako ne Imam Shafi nga ye yeralikirira ngalabe ebintu bikyatambula bulungi kyava yagamba shakautu ila waqi'i su'u hifzi nagende eri omusomesa wange oyo waqi'i okomplaininga lwaki sikyakwata bulungi omusomesa we yagamba fa arushadani ila tarkil maasi somesa ya mugamba nti mwana watu bobo yagala okukwata obulungi osome bulungi leka amazambi leka amaki leka ebyonoono Imam Shafi agamba fa araftu anna al-ilma nur ninkitegeera okuvuulu nti okumanya kitangaala la yutihu Allahu al-as Allah tachiwa muntu mwononyi ekibaganga okwata Qurani okwata aya bwe zidduka mazambi bakusomera irimu ekuyita ku mutwe maki mazambi muntu eyali akutte Qurani kati tekyalimu obojjambojje aya tezikyalimu tunatuka n'okwerabira wala asiri ne bakujjukiza ti illa alladhina amanu wa amilu ssali awunaafiya nayingiza utabbati yada ekitukozesa ekyo su il hifidhi enkwata yaffe enfu maki mazambi neraba waqi bwe yagamba Shafi fa arushadana ila tarki al maas nefa ebyonoono tuwangala nabyo mu maka mu takisi baneiba mu famire zaffe ku masimu gaffe kujjudde ebyonoono bitusiiba kunga tulaba wano wenyini wetuli mu dalasa tuli mwezi gwa Ramadhani tutye Allah ani alina essimu nga temuli zambi etali ya katochi tuzobala babiri ya rabbi ani alina essimu nga temuli zambi nemubulamu ekifaananyi omu ekifaananyi si zambi akati kale ekyo ekifaananyi nyinza okwogera tikale bambi abantu babirina naye nga lisigala kiki zambi naye mulimu music byosindikira abantu osaasaanya ki essimu yeesindika ki ebyo ebitulemesezza empangaala ennungi ne Allah mazambi tulinago mu ngalo tulinago mu masimu gali mayumba otuuka mu nyumba y'omusiraamu nga liringa ssabo oyingira bwe paba n'olaba ejjembe n'oyingira bwe paba n'olaba eddiba lyengo n'otunula eri n'olaba olubugo n'otunula mu nsonda n'olaba effumu n'olaba ebintu byatimbye byonna nga bitiisa butiisa halina wali Christmas tree ebe kyali nyumba ya musiraamu Mungu atutaasa imbagambi wanani alina essimu nga temuli ki temuli zambi okujjako alina katooki oyagala ove ku zino ezaffe ezikuba ebifaananyi odde katooki ate ogenda okulaba ng'ensi etambula bulala naye tugezeeko nga bwe kisoboka okwewala amaki amazambi agali mu masimu agali mu mayumba nyumba zaffe zisiiba ziwuluguma music tuli ffena abasiraamu hirimani lilmu ashari ekyokuna alwahshatu fi lqalbi wa tadiiki sadir Allah ateeka ekizikiza mu mutima gwo buli wobeera ku mazambi omutima gwo Allah agukaluubiriza n'owangalira mu mbeera eyakanyigo buli kiseera teweefiiringa owulira ekifuba kyo kizitowa owulira mulinga okaluubiriza omutima gwo gulimu okukaluubirizibwa teweetegeera teweefiiringa ekireeta ekyo maki mazambi tuli ffe n'abasiraamu kyava Allah yagamba nti waman arada an dhikiri yenna akuba amabega amateeka gange fa inna lahu maishatan danka
agenda kubeera n'empangalanga nkalubo wanakshuruhu yawma alqiyamah a'ama ate tumuzuukize kwa akhira nga talaba muntu okuwangalira mu mbeere ekaluubirizi muli yeewulira mu mutima ng'omutima teguliiwo tuli fenna era kyovaolaba abamu atuuka noga nti nze nva mu maaso nafadde omuki mutima omutima gwafaana ki ki ekitta mutima mazambi mazambi gatta omutima mutima gwo ne gubeera mubi guyira ne mujjawo asidi kubanga omutima mubi gukozesa eddogo gukozesa ensaalwa ku banno ne baganda bo ekyo ekireeta omutima gwogwo okulaba nga muli teweefiiringa bulungi oyagala na kwetta okutta omuntu tokirabamu ng'ezzambi ekyaleeta ekyo mazambi gaatuula ku mutima kubanga buli wokola ezzambi allah atonyezaako akatonyeze akaddugavu n'okutatu nsawuda paka lwe guddugala gwonna bwe guti ne gubanga wolaba omuzindaalo guno microfoni eno mu buddugavu kati n'oba nga tokyalina zambi lyonna lyotya kwebagala ate ebyo ni allah atufuusinga ne tubyatula olinaga nti emitima gyakaluba nemulooza gikaluba naki ki ekikalubya omutima gwo mazambi waman arada an dhikiri fa inna lahu maishatan dhanika wanahshuruhu yauma alqiyama ama nsonga ey'omukaaga tuli fenna manya ey'okutaano kaswatu lkalbi wa jafaau lain kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun arrani huwa dhunubu walmaasi allah ateeka ku mitima gyabwe envumbo naasitampingako nebabanga tebakyawulira mateeka gonna gabasomerwa nebosomesa obubi obuli mu shiriki tafaayo nebosomesa obubi obuli mu ddogo tafaayo oli naaloga bwaba mukyala n'aliisa bba ebintu ebitategerekeka nga tafa nayo ali wali mu ntebe asaze walaba bba awoomerwa bwahuuta nkwongere ku supu nayonyongera biwoomi ninga amanyi byamuteereddemu byamulungira nayesenga babirungira mutabani wo era buli wobeera nga awaka kino kankiyigirize basajja buli wobeera nga awaka omukyala n'akutegekera ebintu ebiri supesho ng'agobayo n'abaana muve ku bintu byakitammwe mumuleka ali eyekka omumanyanga there is a reason behind kiramba kubiriza mulyengako n'abaana bammwe naye olaba omukyala ajje n'akasitula va ku bintu byakitaawo omanya ono gwendi naye alina gyasaatuukira ki ekiba kigaana ddala bw'oba oli muntu mutuufu omwana okulya ku ki ku mmere ya kitaawe n'okunywa ku katonda tuli fenna kakati allah ateeka envumbo n'asitampinga ku mutima gwe tegubanga tegukyekanga ekyomukaaga natera okumaliriza adhullu walmahanatu fi dduniya obunyoomoofu ku nsi kuno omuntu yenna akola amazambi gamufuula owa wansi ku dduniya kuno n'abeera nga takyalina respect hatta fi ayuni nnansi ne mu maaso g'abantu allah yakibategeeza abantu ne bakunyooma nga tebakyakuwa kitiibwa nabbi sal llah alaihi wasallam yagaa nti juila dhulli wassigaaru ala man khalafa amri obunyoomoofu omuntu okubeera nga afiiringa small allah yabuteeka ku oyo asaatuukira mu maki awuyawukana ku biragiro bya nabbi muhammad sal llah alaihi wasallam nsonga endala sababun fi adhaabi alqabri wa fi adhaabi alakhira amazambi yensonga egenda okukubonereza mu kaburi ne ku akhira ebibonereza okukaburi okukufundawalira kaburi y'okubeera nga erimu ekizikiza erimu emisota erimu buli ntiisa erimu embeera embi
chiva kumazambi. Na biyo kere nsonga nyingi. Ezigendo kuvira kabantu okubonerezebwa mu kaburi na yebuli nsonga je yogera nabbi sallallahu alaihi wasallam gali machi mazambi na yogera ne zambi abantu libatunulira ne balabanga ettono eryatu buna fenedda abantu bagamba nganchi lya abakyala na yefenna kati abasajja na abakyala fenna lyatu buna zambi ki alghiba okugeya abantu nga bageya bannaabwe mu inbox nibadda ku muntu nibamubeerako nga n'abamu bawalimu bali ku mwalimu munnaabwe naye nabbi sallallahu alaihi wasallam ayita kabuli bbiri n'akwata obuti n'abuteekako n'agamba nti innahuma la yu'adhibani abantu bano babonerezebwa naye ekibabonereza si kinene nnyo bw'okitunuulira bw'oti si kye kinene nabbi nannyonnyola n'agamba nti amma ahduhuma omu ku bo fakana la yastatiru min albawl teyeekuumanga musulo wa amma alakhar omulala fakana yamshi binnamima yalinga atambuza olugambo nolaba omukyala mukakaya ke najja olugambo wano naalutwala eyo emaya atambula nno mpulampula bw'ati mujalabibu ye atwala lugambo wa mama Sumaiya laba ezambi weli kutambuza ne bageya abamu bageya banyazaala baabwe abamu bageya baganda baabwe abakyala bageya ne babba baabwe n'abasajja nabo we batyo naye bano nabbi be yabugira bw'atyo yagamba ekibabonereza bw'okitunula si kinene nnyo naye nagamba omu fakana yamshi binnamima yalinga atambuza lugambo nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yadukhulu ljanna tagenda kuyingira jjana kattaatu owoolugambo banaye mukendeeza eŋŋambo banaye muve ku lugambo olugambo lubi nnyo lukutulawo wakati w'abaagalana lukutulawo mu famire omulogo kyasobola okwonoonera mu myaka kkumi owoolugambo akyonoonera mu sekendi buli najja n'atwalira munno olugambo ne lusaanyaawo famire gundi yakoze kino gundi takwagala gundi yakiki olugambo tuli fenna kaakati amazambi sababun fi adhabi lkabri yensonga egenda okubonereza abantu mu kabuli wa fi lakhira ne ku akhira abantu bagenda kubonerezebwa lwa mazambi saba allah atutaasa atuwe emitima ejenenya buzaidda kameka n'olwensonga eyo kaburi buli omu agimanyi eyo gye walaba nga baziikamu munno ye kaburiyo nyumba ya ntiisa nyumba ya bwannamunigina naye okwetaasa obuzito bwayo obugiriko weewala amaki amazambi owangaale bulungi mu kaburi emyaka gye tutamanyi muwendo balijja abaana bo nga bazze kukulako muddo olumbugu lukuyiseemu nga n'ettaka liguddemu naye nga gwe eri oli musanyu kubanga weewala amazambi waffe oli muna tawhidi tewafanga oli mushiriku naye n'otuuka n'okufa ng'emmindi gy'obadde ofuuwa yeyaviirako amawuggwego okulwala nga mmindi yalwaza amawuggwego n'otuuka eri allah ng'emimwa gyonna gyaddugala lwa mmindi amannyo gonna gaaguba lwa mmindi kuga bamalayika ne bakutuukako munkaru ne nakiri bagenda okubuuza mani rabbuk nga balaba amannyo n'emimwa olikuwa onafanya nini emmindi erwaziza n'abantu amawuggwe simi bafuuye emitwe omwenda y'emitwe esatu oluwa n'abakyala amaka ge baŋŋamba ng'omukyala abakyala bagende emmanju we n'abayigiriza okufuuwa emmindi daawa ki eyo gy'osaasaanya lwaki oyo noona abakyala baabanna lwaki oyo noona abakyala b'abasiraamu
eno eroga musajja, eno etereza musajja, eno ya kiki. Ebibonerezo by'omu kabuli ebigendo tubonereza ebyo twewale. Ekifo ekyo kya ntiisa, naye ate bw'oligattako entiisa y'amazambi guliba gukoze ki? Guliba gujja babinti. Njagala okusembyayo ensonga egamba nti amazambi sababun fi zawali ni'ma wal amn wal aman. Mu bitujjisaako ebyengera Allah byatuwadde, mazambi gaffe okubulwa emirembe, mazambi ebyengera bigenda nnyo nga Allah abiwadde abantu n'abibajjako lwamaki? Lwamazambi. Emirembe okubeera nga tugitubuze gitubula lwamazambi. Alladhina amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ولنا قال لنا كسنت سكن بلا يلنونجي نهي ندير لا سيتي علينا نفوك ندك الزيرو ويشيكينغ مزامبي ويشيكينغ ويشيكينغ نيشيكينغ ابي تجيساك ابي انجرا مزامبي. Saagala shaitwani yekulimbe ng'olaba ya abantu abali mbononefu nga balina ssente. Ekyo Allah yakinyumya dda n'akitubuulira. Ekyo bakiyita istidiraj, abo Allah abatwaliriza asobole okubookya. Tuli fenna Allah atunyumiza ku byafaayo by'abasajja abalina obugagga nga balina amalimiro amasambira nga gasakaatidde kasita baava ku ebyo abaana baabwe ne baddawo ne bakola ebirala Allah n'agasaanyaawo. Bantu bakaabidde mu butale owino najja akeedi ne zikwata omuliro, emimaali yonna neetutumuka, oli n'atikka konteyina yonna ne bagikwata yonna ne bagikumako petrol. Mazambi riba, butale bujja lwa riba. Era ogenda okulaba abantu bakaaba ku tivi bagatufudde tulabye looni, ngenda kusasula ntya looni naye nga zambi. Mazambi nsonga etugisaako ebiki? Ebyengera. Allah byakoze ki? Byatuwadde. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu ne bannyinaze, mmaliriza ebigambo byange nga mbagamba nti tuli mu nnaku ekkumi ezifundikira omwezi guno ogwa Ramadhan. Twongeremu nnyo okukola ibada mu mirimu. Abatukulembera abalongoofu bayongeranga maanyi mu ibada nga Ramadhani balaba egenda. Ate ffe ab'ennaku zino twongedde kubula mizikiti. Yongeramu nnyo amaanyi, tobula mu muzikiti. Essola y'ekiro tekuyitako. Togeza n'okola ensobi n'otasoma Qur'an. Togeza n'okola ensobi n'otajjumbira kusaala talawiya. Mu nnaku zino zonna ezisigadde yongeramu amaanyi w'obadde. Nabbi yatuukanga n'okwesiba ekimyu n'azuukusa abantu be n'anywera ng'ekira akiramusa, makulu atunula. Mujja kwebaka afuta naye this time gikozese kaseera kano katono, tunula mu Qur'ani. Weefeeko weesaasire, oli bubi. Amazambi gennyini gatuli bubi. Ibada tetulina mirimu ng'ate Allah ayagala mirimu, naye abantu bakendedde mizikiti. Ku futaali baba bangi. After futaali era n'obaga nti futaali ayongezebbwayo tujja kulyanga oluvannyuma lwa tarawiya. Olaba namunsi w'omuntu bw'ateevuunyira mu muzikiti baada tarawih, naye olwaleero lusigadde layini nnya. Kuru bajjumbira bannange, ennaku nze tulagamu za muwendo, mwe muli ekiro kya Lailatul Qadr. Twaki kikuyitako? Bamalaika kuru Allah lwabassa ku nsi yonna ne bajja ng'abazze okugenda ku autu, bonna bajja naye nga bajjiridde ggwe.
سلام هي حتى مطلع الفجر بني مجومبيري من نكوزيما مصابيرا بانا أبكيالا مصابيري بابا مي أبسجيا مصابيري بكيالا بابا مصابيري قوانغا ليفي جيريراغا مرابيو إمبيرا جتولي مبريو ماجيرابا نيكيرا نيوكو بينتو بينا بمالي ekisookera ddala su'alullahi almaghfira nyiikira nnyo okusaba Allah okusonyiwa bw'ofuna chance musiraamu mwannyinaze omulungi maama wange n'ofuna chance omuntu n'ajja n'akwetondera nga ggwe musonyiwe bw'ofuna chance nga waliwo eyakusobya musonyiwe lekagamba nti Hafsa abudu tusinkane ku akhira waliyafu waliyasfa basonyiwe ate kye basonyiwe bakyejje ku mitima tusabe nnyo Allah tusonyiwa ensobi zaffe n'okusonyiwa bannaffe abaki abalala ekyokubiri fuba nnyo okusaba Allah okuyingiza ejjana baganda bange ejjana mwemuli byonna kuno ku dduniya tekuli byonna ali basubiddwa ejjana Allah gwali mmejjana alibo obulamu bw'eddunia bwamusala n'obwakhira ate nga loosi eyo yaluberera saba nnyo Allah akuwa ejjana omwezi gwonna mulamba ejjana nzigule n'obeera ng'olemeddwayo n'okukola omulimu mu mwezi guno ogukuyingiza ejjana emiryango gyonna egy'emiriro migale Allah agigadde ku lulwo n'olema okwewala amazambi agakusuula mu muliro kyokka era oli mulamanzaani okomboola mazambi saba nnyo Allah akuyingiza ejjana ejjana mwemuli byonna musabe ejjana ekyokumeka ekyokusatu saba Allah akuyingiriza omuliro saba Allah akuyingiriza omuliro Allahumma ajiri minan nar buli lunaku Allah alina abaddu mwezi guno gwa Ramadhani gwonna okuva lwe gwatandika bajja ensingo zaabwe muliro n'abayingiza ejjana gwe n'obeera ano bukyala mambwani kyava nabbi yalinnya emimbali n'aga nti azikiridde alabye oyo asangiddwawo ramambwani Allah n'atakola ki n'atamusonyiwa saba nnyo Allah akuyingize ejjana akingiriza omuliro omuliro sobola kwogera bulumi bwago naye buli omu agulaba ne gw'ofumbirako gukumala okumanya obukaawo obuli muliro teriyo mufa gusobola teriyo mufa asobola kugumira munyiikire nnyo ku nsonga ezo n'ensonga esembayo fuba nnyo ove mu ramambaani muno ng'ezziga eriiso lyo lino lifulumizaako kuziga ku lw'amazambi ku lw'ebyonoono byo ku lw'ebibonerezo ebiri mu kabuli n'entiisa yaayo ku lw'embeera enzibu enkaawo egenda okubeera ku kiyama bw'otaakaabire mwezi guno na kanwaji Mariyamu Swaibu olikaabira mwezi ki guli ogwa museenene gwe guli kuleetera amaziga naye ne basoma Kulaani mu talawiya omutima gwo ne gutaseeseetukako gwe kennyini okwogera edduwa ega nti Allahumma ajirini minan nar n'ofumiitiriza Allahumma ajirini minan nar wallahi ogenda otuuka ku mirundi musanvu ng'ezziga lyo likaabye naye olw'okuba mulina amaaso galinga gaggoonya omuntu ebyo byonna edduwa asoma busomi n'ateekaabirako nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam terigenda kulaba liiso lyonna muliro eryakaaba ku lwani lwa Allah tukaaba batukyaye musajja akulekera abaana n'ofubutuka amaziga agaweza ebbaafu n'otakaabira byonoono byo n'otakaabira kabuli eyo gy'olaba omuli nnyoko omuli kitaawo omu baawe yakugenda nako oli namwadu naye tokaaba bantu bakaabira mu bbanka looni tukaabe kale eriiso lijja ebiyengeyenge engeri amaaso go gye gaakala ennyo amazambi gaagakosa kale leeta ebiki
bana yifuruma mwezi guno kwa Ramadhani ngo kabye ko kulwa Allah tule ekiro mu nyumba yo munsonda okabye ko wejuse kumazambi ojiemu imbuto ne imbuto oyenzi ekimala eswala zikuyiseko ebbanga ddene ewamu wali esabo maama we yakulira abafuuyi b'emmindi ekyo kyokka kinkaabya maama utamanyi kusoma Kulaani ekyo kyokka kikukaabya kulabanga maama we emyaka gigenderedde agenda mu kabuli nenga ne Kulaani emulemi wabula ali ku kyalo asiba mu tishati za yero ne topi nyoko ate nga gwamira w'ekiki w'ekitundu mbu muhtasiba amiru w'omuzikiti oye mwanika w'omuzikiti naye nga nnyina wakasegereti ono wakali eyo kata bitumala kukaaba ng'otunuulira ebiri mu famire yo naye mulindiridde baba kyawe mufubo tuka amaziga n'olaba olisajja erukulu bwe lifeesa kyalandekedde abaana olwobwalifa nozo olisula ku ntaana nfo kyokaabira ebyonoono byo obutasaala bwo n'obwenzi bwo oli mu kukaaba mukyala akulekedde baana ne bakubuuza abalesa alazeewa nti ali Saudi subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Seka katona agenda tuyina ekibuuzo kino nsaba kyokyalamukule agamba nti njawulo ki njawula ntya wakati w'okweyesebwa kwa Allah n'okubonerezebwa kwa Allah singa akalimu kaba kazzi mu bulamu bwange? Omuntu ayawula atya? Ekigezo bwe kijja otunuulira enkolagana yo ne Allah ekyo n'abakkiriza abakulongofu abaatukulembera baakirinanga bwe yagwanga mu nsobi n'alabanga embeera ekyusi ng'akuba tokyebwa emabega bw'alabanga alinayo ensobi ng'agamba nti kino kivudde ku kino ekizze Allah kino akireeserwa kino bani waliwo n'ebintu bye tugayanga mazambi kati nga ffe abasajja n'oyingira mu saaluuni ne bakusala enviiri nga bakuteereddewo wali akawala akakumasaajinga ne kakwata mu mutwe ne kakunyonyogera ne kakuteeka ebintu mbirevu oyo mukyala wo akati ng'omala olinnya booda ng'ogwa kabenje ogamba nti waliwo antambulirako omuntu yeekyekinga kino kizze ndabika nnina ensobi kino kizze Allah alabika mbonereza lwa kino waliwo ezzambi lye ndimu Allah kwayisiriza kino naye ate bw'obeera ng'oli mulungi osaala ofaayo ku mateeka ga Allah era Allah n'aleeta ekigezo okuba kukugezesa alaba okyanywera kuba mulimuira Allah bagezesa nga mulungi asoma Kulaani takuwa ku sala ya kiro takola ki ne Allah n'amugezesa kati Allah bakugezesa akutestinga era ogenda okulaba ng'ovuddemu ekigambo ekinene Allah oyagala nkole ki nsaala nsiiba nakukola ki kikulemye testi ogikoze ki ogigudde testi oba wagigudde dda era mulimu abagamba nti okusaala nkuvuddeko bulijjo nsaala nga mmanyi ajja kukola ku nsonga zange olwo testi ogikoze ki ebintu ebyo mu byawule bibiri bikulu mu byawule saagadde bibasumbu ffe kennyini twemanyi balil insanu ala nafsihi basira buli muntu yeemanyi wano lwaki Allah akutadde mu mbeera eyo weddeko emabega leka gambo bakuyoola ebigere ebanjagaliza senga wange yampalana maama wange yankulimira lwaki yakulimira kale kibuzo kyammwe nkize mbulungi bana mbakubiriza tuwe zakatul fitiri mu nnaku zino kumi ze tulimu twetegeke okuwa zakatul fitiri nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yajuwa tujuwere mbika by'emmere ng'owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yalambika
mujimanye nti etukuza okusiba kwa mwe mulimu okwebaza Allah mulimu okuliisa ne kubeeta avu muwezi zakatul fitri nga mumaliriza omwezi ogwa Ramadan. Saba Allah jini huyiza aliku arushie awaniri demyoyo jafe nejabuli chitonde chuna nga atukunganyize mu kifo kino atukunganye mu jana Firdaus. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tujye wanonga fena ya nukudu kusaba kwa fe akirizo kusiba kwa fe akirizo kwenenya kwa fe atulongo seza makaga fe atuwa bana barongo fu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe nkomerere nunji atukingirize nkomerere mbi. Allah tase vizu uyo mukabri utase vizu uye dunia utase vizu uye vile kwa akhira utukingirize umuliro. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala utukingirize wavu na bukafiri utuwaba sajaba na dini abala bidira makaga fe abala bidira abana bafe utuwaba sajaba limwe dini utuwaba sajaba gabi. Allah tutasa abachala abafuibe mindi tutasa abachala abalina shiriki utasa abachala abasegu utasa abachala abenzi utuwaba chala abana dini abana atusembe za joli abana manye chiti wacha fenti tuliba sajaba fetu abawasaka uleme tuwa bachala bagavu meiti. Saba Allah subhanahu wa ta'ala finna gabu tuliwana tuline subi tuline ebiono nobya fe tuline ubu itabu wa fe ay Allah joli tukusaba ay Allah ingire msonga za fe utusitule madala utukingiriza abama sama bi utukingiriza ababi utukingiriza abarugo nedogo utukingiriza abantu abaline mitime mbibi kwebye biengera ay Allah biotu wade ay Allah tukusaba finna bubango utuse chisele chitujulula وتغبرير انكمرر النونج وتفول للجنة وبدروا وفي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تميز مقدر في سيدة سالم بوسى إلى أن يدفع في ديريكتا وشريا